Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaliro njagala tutunuulire eddagala eryo liyitibwa omulondo. Omulondo guno gugenda kuyambako naddala gwe alina ekizibu ky'okubeera ng'omala mpewo. Mulimu abasajja abamala empewo, okusingira ddala abasajja eddagala eryo ligenda kuyamba. Beera ng'oliteekateeka, beera ng'olinywako. Bw'oba omanyi nti omala mpewo, oba omala amazzi gajja nga matono, njagadde nkyogere bulungi, njagadde nkulage ku ddagala ligenda kuba likuyambako okusingira ddala ggwe omusajja. Yongera ku mazzi go naddala ago agatera okujja nga tumala, beera ng'ogwongerako. Omulondo guno gugenda kuyamba bulungi nnyo. Guteeketeeke bulungi, n'oluvannyuma leeta blender nga bw'olaba, beera ng'ogusalaasala gusaleesale. Omulondo guno oteekeddwa gunywa ng'ogukubye bukubi mu blender. Gugenda kuyamba, gujja okusingira okuyamba. Gusaleesale gwonna, ekiriba ky'okungulu n'akati ako akabeera munda kasaleesale nako kakube mu blender, bikubire wamu. Bw'omala obisalaasala teekamu otuzzi, beera ng'obikuba nga bw'olaba, bigenda kwekuba bulungi nnyo. Bw'omala okubikuba beera ng'obisengejja. Bw'omala obimaliriza bulungi, beera ng'onywako. Nywa ku ddagala eryo ligenda kuyamba. Omulondo ddagala nnyo. Omulondo ogwo gwongera ku mazzi gaffe ffe abasajja, naddala mulimu abasajja bamala empewo, mulimu abasajja beebaka ennyo ku bakazi ab'enjawulo. N'otuuka ekiseera n'obeera ng'omala mpewo ng'amazzi tegakyajja, tunuulira ku mulondo ogwo, beera ng'ogunywako, gukube bw'otyo. Omulondo guno gujjanjaba bingi, lwakuba njagala tunuulire kimu kimu. Ku nsonga eyo gw'omwami ng'olina ekizibu ekyo ng'omala mpewo, amazzi tegajja ng'omala, we gaba gazze tubeera tutini, beera ng'onywa ku mulondo ogwo, gujja kuyamba bulungi nnyo. Gwongera amazzi gaffe agagajja nga tumala, beera ng'okola bw'otyo nga bw'olabye. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Ekyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.